It's a total mission to say one man in a fee, immaculate. Immaculate, Tumusanzi Bambi, a mini kako or Muguru. Naimu Kamamusasi de, into agenda yunga. Muganda wange nti ebiseera ebisinganga ne bagamba nti bw'obanga Mukama Katonda yakuwa ekirabo ky'obulamu oli mulamu bulungi osobola okwetambuza osobola okwogera ky'oyagala ne kikuweebwa osobola okwetuusaako naye ate waliyo bannaffe abatasobola kwetuusaako bintu ng'ebyo kati nga omwana afuna immaculate mwanyinaze Sara tweyanziza nnyo ate ne maama wange Juliet tweyanziza nnyo ebintu bino gundi yaffe yino etuuse njagala immaculate ajifunye mami Juliet tweyanziza nnyo mukwano kakati ne immaculate waffe wuno luli twamuletera kagaali kati kyakagaali kyaggwa naye tetugenda kukomaawo njagala tulabe nga omwana no tumuwe essanyu n'abazadde be bambi nabe aleme okola ki nabo bakole ki aleme okubamenya nnyo kubanga nti obulabirizi obumuliko bw'amaanyi nnyo ate nga balinawo ne ku baana abalala atijukira ono obulabirizi bwatwala bw'abaana nga bataano ebasikulimbye abaana nga kitegeera kakati taata kanoko kakwala ku buliri kakwala ku buliri bwabanga agenda kwebaka notikako essuuka then waliona kano akagumu ennyo kanoko era ko kako kakuterekebwa kano kayinza okufunfumuka ni kano tekalina gye kalaga tekalina gye kalaga kavi mwanyinaze yakasindise ku valandani katuukidde ddala ku valandani so kakwala ku buliri immaculate ime naekyo manyi ngeri gye nkwagalamu mukwano ime akati then zino soft care zo so nkali mukwano ime wange ime mami ime banange mama mwebale nnyo mwebale nnyo kwagala muganda waffe mwebale nnyo taata mwebale nnyo kwagala muganda waffe mwebale nnyo ime mpale mpa balansi wange wamupade nakwade bipanakwade bi waguze gwakimukitundu ime wange ime ime sanyu mama oza ya ime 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 kwata choda mami kwata ko kati eno mama gundi eno yakugendamu eyo yakugendamu eno katiyo eri gundi mwalimu akola katebe kati tuwanyisizaamu ifo kyakatebe ime bambi amiina mukwano amiina ate twagala nti mukama atwongere obugabirizi tubenga tusobola okutuukiriza kyetweyama tubenga tusobola okutuukiriza kyetweyama ime nti obulabirizi bwayagala bwamaanyi tujja kutuuka baganda bange ime yamenyeka omugulu naye mukama atuyambye nti ayunze ayinza okwebuuza yamenyeka atya nendooza bambi waliwo mutomune yali agezako kumusitula nga tamusobola nafunaagira namenyekera ddaddala va ku dislocation wabula nti okumenyekera ddaddala it wasn't a dislocation wabula okukutuka it was a fracture so naye mukama yeebale nnyo nti ali fine kati